Where do you come from? From God, to mother's stomach. So God created me to mother. God, I went to my father's car and I called my father's son. Take a go and buy it. Why go search for a caring girl? Umbe. Banana gaba fuba ine ntondo katembe ya menvu ngayamba kukuleko muntu ba hey era bagenda kujandiko ndio ke nacho sichina mna bizwa lanchi bagenda kummenya kubanga otakirize mazima tatugenda kuwa nununa mubudu wendo zo muzungu agamba imasipe toina wadde akanto akasoro mu matiza eri bino liita wa osobola kuwe bino lyo noli matiza neri ulira ngawe wera bagu nga buruno nemibira ne emiga ne nyanja kwali wasigala wetaka area west west whatever. Do you have that story? You know that's why I'm bringing this. You know kati abantu basinga kuyombere taka tatwafuna taka tatuina taka atenga tuli banji etaka lyaga biwali agabiwa mu buchama. Abantu balina okumanya ebintu bino. Kubendagana eyo alukumwenda zero. Yateekebwako omukono Ssekabaka. Anti. Then ne bachifu b'ettooro. Nabo bali mu ndagaana basaako omukono mu ngabanya y'ebintu. Kuliko omusajja Sir John wa Sir John ki? Omuzungu. Sir Hamilton. Sir John Ale. Yalisa Johnson Halle. Is it Henry Halle? Is it that you know that story? I'm going to say, government ina kutuyamba kintu kimu kukwata bana basajja abayina ettaka ababale meize basasule yadize ettaka Henry Hamilton Johnston siyoyi abasayininga ku ndagaano ey'olwenda. Yes. Yalisa John Ale. Henry Johnston. Oyinza kuba ngu nsinga ko. So mubyo nache njagala okwegeza muna Uganda. Lwachi nkugamba bino. Lwachi njogere bigambo bino. Lwachi ebyafaayo ebyo tulina obuwulira abantu. Okusinga okudda ku TikTok. Efebo. Okwebamba, okulega obutiiti, okwogera ebitakwatagana, okubuuzaabuuza eggwanga lyaffe n'okwerimba. Nabagamba okulimba si kubi. Naye kasataniko okukkiririza mu birimbo byo. Oba ofuuse wabula ekugwa kenyininyini wa muntu. Laso imagamba nti success and fair based on izo na reality. Obuwanguzi n'okulemera nga weesigama ku mazima n'okufumiza. Tosobola kugamba nti you have a land but you are pure. You are very poor. You don't have a land. Who's own of a land? Who have a land? Where's the land? Nkunyonyola ettaka engaba gye lyagabibwamu wafuna ettaka. Bachifu bafuna ettaka beegabira ettaka mayo ne mayiro kanana plus mutwalo plus. Ettaka ntobazize mulimu. Ettaka lyali lyagabwa. Eri ntobaze ezo. Era n'abantu bali mu kubwa. Ate by then. Njagala. Bagamba balina basasula n'obusuula. Ate by then kankubula ekigambo kino. Ettaka eryo. By then. Abantu popula y'abantu yali ntono. Population y'abantu. Kubanga oba baali. Baali abantu nga bameka. Nja kujukira mpola. Naye abantu baali batono. Kati gwe ky'oba njagala nsomanya ekintu kimu. Abantu bangi mukaana naddala ffe Abaganda tukaayana. Obadde okimanyi nti Buganda. Buganda n'emmengo byanjawulo. Gw'okimanyi? Njagala kugamba omuntu wandaba gw'akaani n'ettaka. Gw'ayombera ettaka nga tonna na ttaka. Nga tomanyi nakumanya oyimirira ludda wa era oliwa. Obadde okimanyi nti Buganda n'emmengo byanjawulo. Buza. Yes. Buganda regions. Buganda regions. You mean regions? Yes. Buganda regions. Nemengo. Kingdoms. Kingdom.
Buganda kingdom yanja ulu. Abantu batamani. Lwachi nchogera chino. Njita kubataka abagenzo kulaba kabaka. Ni batamulaba. Buganda kingdom. Buganda. Nemengo byanja ulu. Erolaba wano Buganda region zi. Olaba katinzenjaga na kugereze wano. Olaba wano tuwa inetaka etaka. Mukono wa Kiso Mpiji district whatever byo nabena jukira anti Buganda yali yagala kwe ya ulako nga twale byali twale bina abantu abatabimanyi njagala mu bimanye mulekera okola content yavuma buvumi nga tusobola okuda mu stories ne tumanya abantu tusobola ku standing aluda watu tusobola kubera wotta mukugaba kwe taka wasigala ono butundu tundu obutaga bibwa obato kimanye ekyo. On a mis au histoire. On a dit que Mukumanda 00 Uganda ina abantu 1.4. Ono kweko omuntu gavechi kiteke mukuwandika. Kiteke mukuwandika. Musome muleme kuyomberanga bwerere. Musome muleke okuvuma abantu muta ina kuvuma. Musome ne kuogamba ina taka otaina takalio. Soma soma isoro manye. Etakale agabi walite wafuno bate wafuna jaja wa ina taka jaja wa yani. Kati gwe takalo ni amuliri udawa. Portfolio gwe takalo amuliri wa. Obera kutakale yani. Kulwagala ya dodi. Eriani. Kulwaga rodi kwa mwenye taka. Siku voza bingi. Bari kutakada saporo. Kagwa. Bando mwola. Temu ina taka. Kakato tujaka nawe tufilewo. Okayano mtu wafe. Osive migwa. Welegwe mkubo. Bagabe vawe takada saporo. Temu ina taka. Mwine chapa kutukwani. Saporo. Nizo vayabu wichapa. Olabe chita wanyabe chapa na abachi. Abe bibanja. Ho ine chapa yesi kutaka liani. You have a chapa, but kutaka liani. Ani nanyini dio. Kati nanyini chapa, osoro kubango china. Ngata ya kumanya, takumanya na kumanya. Nenga go ine chapa. Na kera kumanya na gama get out of here. No tandika government nzivi. Haba biabo. Bionanja gatu gene mpola. Tunyonyoke di intu ina. Iransi haba nanga haba ina TikTok, haba ina Facebook, haba ina Snapchat, muneme kupostinga buti iti, tempostinga mpali za wakati za guba, tempostinga wasaja, tupostinga bintu wina haba na afejeneso nezili jia. Zeme kuwa temate manakuluwa na kumanga brikasera Uganda yeye ongedako. Kugambia mulukumu nda 00 Uganda ina 1.4. Right now uza tuliba ntumeka. Population ya... Echi ala mwela abidenti tuajiriwe chizibu chio mzungu. Sima ina system za government wacha zitu yamba kutuja mumu zungu. Sila basi zo nazo tutambulida kukebele makerele. Omwana liye makerele aliku sila basi ya mzungu asoma. Na mara kusoma sila 6 na gene makerele. Na asoma ya miaka ya munana. Na afurumo kuno nyomu ni mu. Ni mamu gatu wakala experience ya miaka msambu. Agena kumala experience ya miaka na muetano. Nga kade tata soa kufuna mnini. Tuliku sila basi ya mzungu. Songa atewa na abazungu wa chivatu singa chilichimu. Abazungu bobe nyini. Baso meso mwano kusechofa temanyi luzungu. Mubuli nsi parliament tesa mulimi lwayo. China tesa mulu China tujisinzaki. Atukole tutia. Tu inakuda kunono at least Africa funo liminga Africa as Africa. Tunaluswahili. Ani akugambia rutongoza. Bauteke maso za china nyamiza nyo kubemba kwa muluzungu ne munsa kereda. Amunonti wa muzungu. At I don't care. At I never feel sorry because mbunku ya ruzungu mbunjogede a block on English. Am I quite lady? Am I, is it Europe? But you have white hair. It is okay. It's mine. Not for mzungu.
Katinze nengu wembogo mune what are you laughing? Kadataba. Me, I don't get, I can't feel it. Kubera abazungu. That is not my ideology. Me, I don't want to be quiet. It's not my ideology. About that. About that. Nze, oh. I'm okay. Because katonda teyali musulo kunto nanga ndi mufirika. I'm going to be a bracken. Oh, you know, a bracken queen. I'm a queen, by the way. Ah. Yes. I'm a bracken queen. I'm a beautiful lady. Look at me. Look at me. Please look at me. I'm by the way, I'm very, very beautiful lady. You are beautiful. Nina kazigo. Smiling, I'm looking at you. Ndi mulungi. Nina good eyes. Romantic eyes. I have good lips. I'm okay. My skin is good. I'm looking good. I'm looking George. Chofa na wasa jebanka yanira. Yes. Even you like why you are still young. No. I see you on your eyes. Look at me. You face me. Look at you face me. I look at you like. Why can you look down? You look at me like. You just feeling like you are young. I don't love younger boys. Like me. You have a problem. You have many problems. I love. So them. You mean I'm your secret admirer? No, my boy, you're mortama. Muzo yebi nyote bi kungu moke. Bimaya chachi. I don't understand that kind of thing. You have a problem. You're just laughing because I don't understand you what you are talking. I'm asking you what do you mean? I don't understand what you are talking because that is not my language. I'm asking you what do you mean? You admire when demanding. When you admire something, chilinga okwegomba. I can't admire you. You are the one who admire me. Because I see on your face. Like how? I see you. You work on, look at me on my face, on my munye. Munye muluzungu chechi. I don't know. If you understand, you go ahead. What are you laughing? Chigana. Chigana muluzungu. Ochiza muluganda. Look at my munye. Yes, a chirunyo on take good day. I don't care. You are not a quiet. I'm not a quiet. I'm not, this is not a Europe. I have a confidence what I'm speak. If I speak a broken English, I never mind. Shukuru on take good day. That is Musaka, what are you laughing? You just laughing for nothing. Nza never feeling sorry because I'm not a mzungu. Nza mbe unyo kunsekerida. What are you laughing? But you are Indian coolies. Am I your mzungu? You have a problem, you are just laughing like... Nza mbe unya. Sigare muluzungu. Went to school to doing what? What do you want? What do you want? What do you have to me? What do you have it? Do you have a money? Do you have enough money to... I have the camera. You have a camera let's only? Let's go on. Mungu asenaku. Atemba sasira. Mwaso maluzungu, but you are poor. You don't have enough money. You are there. You are just still acquiring for nothing. You are abusing people for nothing because you know English. What is English? What is meaning of English? English is English. You know luzungu, but you are poor. You are like, you are there jobless. You are jobless. You don't have the money. You are sitting and laughing for nothing. You can't sit and speak the truth because you know English. English is the problem of Uganda. No? So, that's why. Nzekana ne parliament ya Uganda. Parliament ya imi nane wasoma budget ya guanga Uganda. Nebo ogele uruzungu wa ruyutu nivenyo. Omukaza wache na mukakatama ya sekta mwagude. Omukaza wa kabala gara tamanya sekta mwagude. Omukaza wa miogo wa mukatale komubulo tamanya sekta mwagude. Omusajja avuga boda boda tamanya sekta mwagude. Nebafukira Museveni ekizibu nga Museveni atadeyo sente. Nemyogaje nyini nebyinkumubi basiwa. Bamugamba nyiga bota teka yo kibatu. Lete chinku mateka yo kibatu. No twit no bitunda no gala baby. Bima webe. Oluzungu luyamba abazungu not me. This is not a Europe. Era numa nyogera mu ofisi ya mtu ngayogera luzungu tamana chagada jayogera ogenza mu ofisi tuli mu Uganda onjogera le luzungu you are just talking a bogus talk chovala amone madro kumanya obuvu obuvu yobona bonna bwava kutaka bacha abasa ininge taka bacha abaga betaka bane abafuna bane abatafuna you are there calling for nothing but you are, where is land where is who have a land who have a land who have own of the land are you sure do you have a land do you have a land
muri kutaka lya abantu abasajja abagazigazi bano bano bakabula generation basemei kakunguru apolo kagwa basimanyi ba bani wali wana abasajja abali abagazigazi bapita simanyi chimanye ba tujake taka be gabire taka temuina taka muri kutaka lya abantu muoza bibanja uoza nneche endaga nneche nine endaga ninachi nine chape chapo china kutaka lyana kuchibanja chani muri muntu abazo bajja muntu bazi muyombe bya kisirusiru kate nkube tonye dakika 2 Kampala inajuda amazi buli wamu wajuda natete wajuda amazi nanka nyini bagenda kumenya kwa nazimbe muntu bazi era ndiyo ke kubanchi manyi Echiri atabala, nchimanyi bagenda kumenya. Lwaki wazimba muntu bali? Nagula abo busobozi bonna ina na chimu na nani mwa. Nagula musana. Nagula na musana nga bayiye wettaka. Kati bwe banga amandi ntoba. Ugula wategete nti olina muntu bali. Hey! Era bagenda kujja ndiko ndiyoke nacho. Sichi namu na buzwa nchimanyi bagenda kumenya. Kubanga otakirize mazima. Tatugenda kwenununa mu buddu bwendo ozo muzungu agamba. Emancipate. Oze. Awulidde muzungu najja. I'm not a Muslim. I'm going to speak a fake English. Pakore multigrante, I'm not quiet. Why do you speak a fake English? Because that is Romani. But who made you? God. Where do you come from? From God to mother's stomach. So God created me to mother. God, I went back and forth. I can't go back to Kazunza. Take a gawa no barie. Waga sasura karingo rumbe. Bananga bafu ba ine ntondo. Katembe ya mevu. Nkayamba kukakuleko. Leta mevu gamitwale. Baide gamitwale meka. Mundirizo zili nevi. Ogami echi mkazi. Munda dembi kamela. Mulibavu. Yesiri ya mevu. Munse kereda. Nino mululu. Atugalie chikulumi. Nga siku kwa langa kubawo mumpi. Mumpi yebawo. Mumpi yoono. Si angami nino mululu. Omululu nga siku kwa langa kubawo mumpi. Mani mumpi yebawo. Bawe kafupi. Sokatu veka timu. So move on now. Nzimare njaka lambaka mechikambo chimu. Tuina manje ndi kumeto agwanga la femaso. Nokutwale gwanga la femaso nga abantu. Tuina okufumintiza nnyo ku bintu bitambula mu nsi no bimanya no butabukira bubukizi. Kade obuzibwa tuina twafuna ba politician bo bafuka kizibwe ili Uganda yonna. Balimba batomeza bogere bya kisusi no sanga musajja professor mulamba no sanga musajja MP mubaka wa constituency go ado subira mu kya makulu. Na yogere kigamu no gamba iziti Member of the parliament. Such as someone who is a parliament. Do I answer that? Jim? They fuck over car. I better go to the room. Look on what is that? Mabo Gorera. Catching it in a Nemuchi? Nemuking the Musi? Mbuzachia. Tia. To work what we are going to judge Jaffe. Era bajjajja ffe baalinga bakitiibwa nnyo era nakati bakitiibwa tesobola kuvaawo naye politics obwakabaka bwayingira mu politics bwe simanyi nti politics ayingira ate mu bwakabaka olwaba buyabuya abayingira politics ajja atya politics ate mu bwakabaka politics ajja atya mu bwakabaka kwe kubanga batandika okuwakanya n'okulwanagana okusiga obukyayi okweyawulamu okwetemamu nti mpagirona ekifood kidera ekyobulabe era nze nga nkuzaako emabega katono nina obulumi ku mwana yavuma Ssaabasajja Kabaka n'avuma abaana n'avuma maama n'abagereka n'avuma kingdom yonna nga bamutekamu kamera we bali n'abamukwata nga naye yeekwata naye nga waali naye ng'abataka bamutunuulidde oba abakulu mu Buganda bamutunuulidde nga bamulaba maybe tuina ndowooza gamba nti oyo mwana yasasulwanga abantu be tunaba kutegeera nga naye mukwewoozaako yagamba nti yasasulwanga nga gamba nti mwana zimulinnye era nina obulumi nga nina endowooza egamba nti ebigambo ebimu ebyavumwa Ssaabasajja Kabaka n'ebigambo ebizebyogera byebimu
psychological ebyamuletera okulwala okutukanga bwa mboza lwaki divorce omuntu ali akumye ko nakumira nyoko n'abaana ogenda mu ki depression ogenda mu depression n'utandika kwebuza kiwamukola ne webuza kiki nnyo abaana bo tebalina mirembe tebalina ssanyu ne batamba tebeeyagala abaana abazaaliwa nga balangira n'abambejja abaana abazaaliwa bateeketeeke tebagenda kukakaluka na kukola nga bw'olaba queen bwe yafa nga mugagga na kati nga bw'olaba bagundi abo babayita baani ba prince si bakakaluka na si bakola ne sweta obusota nalaba essula yaŋŋamba essula moto jaga nti esweta obusota yaguliddwa esweta Diana bajja yayambala nga ba prince Diana yayamba nga yaguliddwa obuwanana bw'ensimbi obuwumbi n'obuwundi naye nga najjuga tagenda kunyama tagenda kukola ki kuba yadda queen teyaddanga mu lugoye obuwanga bwe buba respectinga kati ffe tunatandikirawo oku respectinga obwakabaka bwa Buganda nga bajjajjaffe mmwe abagamba nti mmwe bakulu era mmwe muli waggulu waani mmwe bataka oli ye Ssaabataka nga mwekola ebintu ebiri mu layini etagatta tukuza tukimanyi nti obwakabaka bubeera secret ebintu byabyo bibeera bya kyama bikolebwa mu kyama era bagamba nti kabaka ayogedde nawe kabaka Mikasasiro ganga oyogedde nebwanakyagambye tewali amanya era bwe nkuzaako emabega katikkiro mu kwogera kwe yagamba ng'ogyeko nga tonatuuka katikkiro Ssaabasajja Kabaka yatugamba lwatu ye yalonda katikkiro we katikkiro we buli lwalabikako tuba tulabe Ssaabasajja Kabaka ye Kabaka oweberwa ali mu kifaananyi kya Kabaka owulira ngaffe bwolaba Bayibuli egamba nti abantu beebuuza ntera nnyo kibuuza abantu abatamanyi omanyi nagamba okuntegera olina kubanga otegeera nnyo ate tamanyi ntera obabuuza Katonda yaani nkibuuza ntera n'okubabuuza Katonda ali muki kati gwe kankubuuza Katonda muki Katonda yali muki Katonda Katonda Bayibuli egamba nti Katonda mwoyo mwere talina mubiri era Bayibuli negamba nti ndi mu kifaananyi kyo Katonda yali muganda ani nkunyonyola Katonda yali mu kifaananyi kyo Babiri aba basatu abeera wakati mumwe ndi mu kifaananyi kyo gwe obulya bulungi era ali mu kifaananyi kyo kakati Bayibuli emu egamba nti Katonda agamba nti tewali alijja gye ndi nga tayise mu mwana wange yali Katonda mwene yatonda eggulu n'ensi omulangira wasajja waali sangala mboga siba ku TikTok Jjunju avuddeyo n'abagamba nti daddy abatumidde gyali abagambye aliki katikkiro avuddeyo ayogedde n'abagamba bannange Ssaabasajja Kabaka abatumidde n'okuvaayo n'akuvaayo n'avaayo n'ayogera nemuwakanya nemuvaayo nemuwakanya nemutakoma kuwakanya nemutandika ffe tugenda Namibia mugenze mutuusa ku TikTok muze ku TikTok mwekubaze selfi mugenze kwa airport Entebbe mwekubaze selfi mukute TV zammanye zi negativity ezogera negativity ku bakabaka bwa Buganda ze mutambude nazo obakabaka bwina amwogezi waabwo bwino wamawulire bwino bwaki ye abaffe abataka mutakume secret si za bwakabaka ffe tunatandikadde zikuuma abataka mutali respecting tugamba respectinga tutya era mutandise twetere endowooza nti maybe bajjajja bammwe abaffe bakitammwe be baali bamanyi obuwanga buno bulungi tubaveewo tutandike okulonda kubanga bwe mba musobola otyoboola ekigambo kya katikkiro yes mugamba nti muli waggulu nnyo gy'ali tetunnagaana naye nga bwe nnagambye nti Mmengo ne Buganda byanjawulo mugoberere institute constitutions waliwo protocol wabera lwaki katikkiro yali mu kifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka lwaki kisibwe mu kirimu nga temmwe mulina bangi wano abataka mwagenda wa President Museveni ogutali musango lwaki temwagamba katikkiro ne mugenda naye kale temwagenda naye lwaki temwamugambako bwe mwatuuka Mmengo mwe mwatuuka wa President Museveni ng'abantu bakabamenya mu lubiji bayaayana bavuma obwakabaka bwa Buganda bagamba nti ettaka ly'Emmengo ettaka lya Buganda yalaguza Buganda Land Board yabawa ebyapa bwe mwatuuka mu maaso ga President Museveni mwesabira ssente mwalina oweekitiibwa Joyce Ssebuggwawo ne muddamu ne mwesabira mbu ettaka wali tuwa nduli abawo obuwanana bw'ensimbi obuwumbi n'obuwumbi n'abagulya ettaka mwazzemu kwesabira muzimbe ku mataka wadde okwogera ku bantu abali mu lubiji abaganda
wadde kwegera ku bantu basaba sajja kabaka abamanyiddwa mu Rubiji mungamu ni masoka president mu 7 abaffe tuchaina trust mu bataka ya bataka mutandiko kwate matema mu mutandiko kwa nakatikiro ekitiba kya Buganda kichaliwo ani agenda kwa munne kitibo tetuganyi buli bantu abera wentalo wabera yo buntu ntwe yo na ye bintu byakabaka te byafulumanga mbili zaberanga mwentalo naye nga zibera secret siroganga kamwaka bikasa toyogeranga era wano wano bataka bagenda okula bakabaka tebamulaba babateye ku basurface tebamulaba tebamulaba no wana wasajja yagala kunga nti bantake bana basajja bana badiwe abebani abagaga abaganda nyapa baviva tebala bakabaka wala bakachi kama era yabagamba akafeche kamwaka bi bana chogamba bagenze musirefi bagenda batukade kwa airport batandikira mu Snapchat bajeje femba mu chasire yinga ngamuni ku Snapchat muvuda mtu sana mibia mwe kuipande mulagachi mugenze kutembeya chi ye permission mwaji jawa permission kulaba kabaka so what do you mean kabaka asima busimi olaba even me as me full figure tomala gansala imbirako without no appointment but what a king do you not mean of a king what do you not mean of a king do you know a mean of a king meaning of a king njagalo tule wanso tabeza kuchikama chabaita kabaka njagalo vewa nokalo gena mbwa kabaka bwabusogo gamendo zokola cha bazinga badoli musoga mwene without no appointment without no whatever ntogenza kumulaba Olewa omuntu obuntu ngo omuntu ali mu office ye. Aba ayagala appointment. Kabere minister abantu ko balonda. Nate kabaka yazali bwana obwa kabaka bwe. Yazali bwanga wanja wanajja ku nsi. Gwokera ku matewa sito kubango yagala mulaba. Tatuganyi wa doli saba taka. Kino chinziza yo kundagana eza kolebwa. Era oluvanyola basajja bano bakabula. Basapolo abasajja basalya wo Buganda babale. Owuli abulungi nyo. Abasalawo Buganda obuganda lwansonga ki kabaka yali mwana muto nebamuterako emikono nebagaba ettaka thank you so much you bring thank you the ear yam nebamuterako emikono nebasalawo ettaka byatamanya nebagamba musoga mpa ku fork njoleza keyo mpe nebagamba Era kabaka bagenda akula maweza miaka 10 namba buza mwasayininga chicho. Kati njagalo kutegeza chigambo chino. Amawulira agaliwo gali gambu. Ndwa kubanti gamu nkubo. Na yebano bayina endowoze gamba. Mayiga yafuna okusomozebwa. Olokuwa mayiga zisa abantu ku bibanja byabwe. Abadzemo okubali mise mwanyi. Abazibazemo okulunda bali ku mataka bali ku ground akomezawo ali mukomi awozino. Bazi tanga cheze za tundange mwanyi. Yeah. Cooperatives. Pio wachiti wachasi pita mayi katani so kuzizi mba ziko miyewo. Banubana bila dala Mwanyi teri imba. Mwanyi teri imba. Kwa miyewo zone katale. Mwena muja kofi kwa tunyo kati. Mwule ebiari biaza wa Buganda. Mayi katani so biza zizo wa mbu wa Buganda. Afunya abalabi. Abata ya gana Buganda. Mwewo. Sabu mjuke sasa jaka baka ngatugamba. Mwegende leze nyo. Abagamba. Abalumirwa nnyo Buganda okusinga ki abaganda bebano tulina obuzibu nti waliwo abantu abalina endowooza egamba nti kabaka alondebwa abataka kabaka bwe tumusanga ngaali bubi nnyo kabaka tujja kuonda semako keyo tumutuuzeeko kuba muto naye bakololi bamukozesa endagaano lagaano ebintu tewali agenda kubyogera okulekanza atati ampalana Bampita naka yungu yu mkazo Muganda ye direnge ye. Tetule sulumba bu sulumbi. Ndi muzukuru wankari. Bumpaka wala konge banja liwe. Ndi mkazukuru waka suje bu suja. Yomuja janga baba deko. Tetule sulumba bu sulumbi. Njogeda amazima amekusifuge. Mtagala kuhulida. Bamba mwagala wakabaka ukugena maso. Mwe Peter Charles Maiga chitibu ache. Kubanga kabaka ya mwero ndeda. Kabaka wali uliranga kwe Charles Peter Maiga jakumuja huu. Owekiti wa Charles Peter Maiga si ya inoku okulagira kabaka tikatirabika kati yogera kati vayo kabaka ya mulagira nti banombagala banosibagala kabaka ya mulagira nti Peter Charles Maiga kola chino chino tochikola
kuba ye mukama wa ye bose ya munda namutekako mu respecting ekiba kya Buganda chigene maso nabo tubanga tchalwana gane katike ekiba kya Buganda chiriwa chirudawa tetugenda kusirika busiri situberawo ngabiddofe Buganda belenga tena na bantu basola kuogera fe tujja kuogera basola kuogera Butuna fana bala bajja kujja boogere munatutta na bala bajja kuogera nga fe mutusse atani agendo kutta ii bina bintu binimwa kufa maiga abantu amulwana banji maiga abantu amulwana banji abaga mangate bakala bene Museveni bo bala ba Museveni kali maiga sala unaga manze president Museveni president okanga ne wampita kati nsono ogenda ne mulala obuzo tuli nti point obwakabaka ba Buganda babu ingiza mu politics kubanga bala abantu abaganda Wali waba ine ndowoze kama nti abaganda botuna banyigirize nnyo botuna yogera nti kabaka aliwa ati kabaka bana bajja genda ku ngudo be kalaka sibaje ko Museveni kitasoboka njagalo babu lachi baita Museveni if you don't know Museveni please shut up Museveni obuyinza yabujja mu nsiko tayalonda bulonde teba teyabute yaboga bana bogabanye teba muzala nabo bana wasaje gomuzanyira ko muyekera Bana abasajja bakola strategy yaabwe nga bamanyi kyebagenda okukulembera ekiraga ne kyekidda. Balina strategy yaabwe ya myaka 8 nga bafuga eggwanga lino. If you don't love Museveni, please get out of Uganda. Museveni waliva ko likomawo. Totwetera ntalo. If you don't like President Museveni, get out of the country immediately. Obere safe. Obe mu Uganda bleeding. Museveni kyemumubanja kyenyini okinonya ne kikubula. Buli kintu akibateereddewo kyemusobola okgaggawaliramu obwakabaka yabukomyawo Museveni oyo gwemugamba ettaka lyakabaka alizziza mayiro akenda agaba wadde ebyapa babizziza babiba wadde Museveni mumubanja ki mwenna abasembeza akoze nammwe instituti za Museveni zonna zirimu Baganda nze katika nkule nze nimuwazi wa President Museveni nze nakanguubi ndi mukazi mukana neddiranga ye ajikakande ye office of the president mama Nakyobe jajja na rais alinga namba 2 ku Museveni namba 3 na rwaiso mukazi muganda abaganda banabana tukwane president Museveni mwe nyinyi mwako atawa na basajja abaganda ba ministers abaganda even the vice president sekandi nemukwane namba 2 wagwanga mwamusula nachiwala chinji ameria chambadde kasolo minister kasolo aruna chiwanda Museveni yabalonda seninde wano mwamusula Menyani ndekani. Vice President mwamu sura. Mweke njini. Awana baba walondela mwankole. Baba walondela lude wabu vivasura. Even a Vice President akadeke tuwa ina mwaka kwa nalimuka sura. Museveni ya balonda. Museveni ainobu rumeka. Norwacho, wetuta jemu mbudu wa ndowoza. Omuzungu wa government emancipate yourself from a mental slavery. Abantu mwesi wide mbudu wa ndowoza. Buchimu chabira mu politics buchimu chabira mu gundi buchimu chabira mu tweka lakase mugana kweka lakasa nani nayo nabagama mutukole chibadde Kenya Kenya birala mu ne Uganda byanjabulo togezesa totawano kusulumbira kuba government ya Museveni ndogena kweka lakasa okole byabadde Kenya bajja kukuba emigojo nyoka awolome tetugena muya mbako kwa ne basa bachi ali makomera eno si Kenya oli upcoming ruto gomwa de muzanyira kwa Museveni muyekera Museveni muyekera kwetuda mubayimbi nakati huye yali musiko yagenza chankwanzi bambisa nokumpira leadership bona bana abantu temo chankwanzi musiko musiko bali mukutokosa mundu buli kasera abelaji checking amu Museveni akube sasa kuvano mailo mu mailo munana garana na watu ndo yogo ito mukadu sniper mwamu nalanga ali nakati yaze chankwanzi aliku go yakale okujja mu buyiza tetugajo jamu jambo yinza ono busaba babukuru ga ruta manyusi ke mundu Ruta mumulaba watu wa miaka meka 7 years. Temumugumikiriza, temumuguliriza, munsisa no mukabya, alazo obunafuye kenyira zo butitizi, umukulembezo okaba, bakubi. Babbo bayiwe binyo. Abasirikale ba Kenya babalinga baba. Tebateka na wadabalo ko defense bawa. You have a right to shoot. Yes. How? Constitution ekiraga. Ekirambika bulungi nnyo. Omusajja okyeri abagama ne mumvuma. Gino semesa mateka we gwanga toina right ekwata ku mujasi ku uniform nga ina pistol toina right ekwata de ku musirikale wa de wachinga ine mundu ekyambalo kya gwanga tachikwati bwako ina right ku shooting kale it's so good vision is one nice
obadde hadinyo mulekera ochakali gwanga temulifura katale ka mubulo mbulamu bwabuli mumuloza baba gatu jagenda kungudo teka rakase musebeni mwaze kuntebe tetujagenda kungudo kubanga musebeni yakomea onekala ka wa buganda mufuneme musoro yakaba siluba namu nefe nedda tuyina obudde tuyina budde bunonyasa naye komesaja gwa tompa kusente nawe na musajo yampa kusente. Hey! Mpanga yo kusere nawe nendi yako. Kati ngatuvudde yeyo. Kati bingi na dele kati tumaliriza side wali tumaliriza abantu wategedde bulungi. Nsonga bajifumu. Kati de kati mbulamu wa bulijjo bakati lyo kalubye nnyo. Baba ataina bwongo ebisose. Abataka bakozeseza impunity eri wagwe kacha waguru. Impunity obujoze jo anakwachi mayiga. Gua londa mayiga. Watch to move with the now and to watch the watch. Musina pinga, Mokuba Serafis, Magana was snapping. Bugana TV number. Watch a mock about Babugana and Tamana. Muchari could tiki talk about Taka, Abataka. Abataka money could tiki talk. Mona Gampaco, when you are called Manamas. Ampaco can you know? Come on, let it happen. Walibadde bitambula maaso mu ggwanga wetabadde ensonga kati ate zino ate ziri mu bannamawulire bennyini bebeefuba walabye waliwo akatambi akatambali ke nakulazeeko ak'omwana mulenzi Bruno Bet ng'ali ne muwala munne ne bagamba omuwala alinga ataagala mulenzi alinga amwekakaatikako ogwekakaatisi mumbere fana ni dawo gojogira ko mubulambo tamulamo kwa yagaliza kya buntu nayo butepimira nacho kya busoroso kichi mba buli muntu oyino kuyigo kwepimira ate buli muntu obera mugagga nyo lwo kubanya echo choyina anti kicho bugagacho abantu banja bano mutu walo ngatamanyi ti bugagabe bwaina na na bafurufiga remere ye 10 ne na yagala itemere ya mutwalo 10 obera mugagga nyo singo obera mu mativu echo kumata kya buntu necho kwegerera n'okumanya kichoso n'okufanya kichoso chosula mbaga menkoke emira chekola chi eria eria chesobola okumira eboje chenamira kakati wewera banga gwe n'otunulira omuwala ali ku level I class even a skin even munonya kompetition eza kisiru siru okujja ko ngo yagala kulya bili yem ko bajja kumulya omuchala wa buru toina wadde akantu akasoro mu matiza eriye bino liitawa osobola kuwe bino lyo noli matiza niliulira ngawe wera bagwe nga buruno abantu abamu muleke mwepimire muleke kunyigira abantu mujja kunyigira abantu musoke mwenyigire munyigire nende woza yamwe waina banno bosobola okwanjula bamwenkana bamufanana banabo ayo tugamba Bruno Betty ya asana bakole bukozi bata bakole change exchange just waliwo abantu abesiba ku bantu ngolaba yadala muntu yesiba ku muntu zenalaba ku omuwalo nga yesiba kusuna aliwa na maso gange bwene nga tabanyumiriza aliwa nalemera motoka namugobanga na mwalaki omwana alemera kusuna ekyo kubiri muyige mbera ku mirimu muneke kwendeguza nyuwe mukola mufuna akasala ke kamu mwema ugwe wegomba gomba bakozi banno wegomba bokuwa nabo nacho kya kufumintiza kyogamba tetulina kweyagala okweyaga tulina okweyaga naye okwegomba gomba wokola sikirungi sikirungi ekyokubiri mwepimire bwe weraba omuwala oyo yali asobola okuwaako maybe ng'omuwala bamuli bali ali nga bakyala balabanga serebu woku tivi ngalaba birala bwe yatuuka n'alaba kirala kati nakadalaba birala kati esaawa zino joba araba pya kuzaala yamanya nti kangende nono naye sijja kuzaalirawo aya kimanya naluma n'ogwengulu okola ki oli azaale anamusa amumatize naye olitasobola kumatira Eleve tematizo oyo. Akola atya. Yakakambera kuba ne wana akwata tusoba kumalako.
akivemo nga bichala ime kulumwa nnyo aita kabila mataga gayise kubanga teyebalirira singa yebalirira tayani tuse kulumwe bwali kokati nete ashoka kwebalirira yadumira bina dene eyo sikine solo kwagala oyo mvubuka eyo mwala Eri bino mvubuko ya so dik banali ulira ndi ulira Abantu tebe bimira Oli wala wumu Ola muzampenkon Kuombi aniwa anira wumu Ha leka leka bino sal Hello How good hoy dale E twa kumi okuvwa jeno boda ninze simu yo yoka Ha! Account, eh? No! Account, you might take a consent. Hey, all you want? You just can't.